Mukulu ADD bembe yade bavayo nga bakaba aba promoter ale ne ba producer nawo bagambe nawo kabe kubira omulanga tuba tuliyo ADD nagamba omi mumsale ko chake doza ke linatoke li government badde cause embera sinonja abayimbe tebachajja na kamalo ko bahiti amalamu badde nsubira okubanga studio judde bwet naye mwana ate covid ne bakamuche mu hit kamba omukulu kibala kosewa kale so nawe jebale soka weyanjulira omuntu alaba amanya bampita ADD Acton Records yeah ADD yes anga obubaka butuka wayagala ogamba givula kiraki gigambire ekutera abantu bane bantire bakasitoma bange koyobera ku studio obumu banga dene nnyo wabututta abana bafete bakyalya naffe tuli basajja bazadde ne tukyafuna ku mirembe omala okuba malamu sky goes crazy osuubira ki ekyali kirina okudda waawo namaliza okuba olimba ngo nali nsuubira omujjuzo gw'abantu online ku line naye ekirabika kikyaganye nsonga ki covid ensonga ya covid baatukwata endongo bagikwata next studio bazeka nezeggula lwaki abantu abana tebakyajja bakyogera nti baleka studio zikola tezikola mu bakirabika naye tezikola ng'osanzewo abantu bano era wakalu tulabinga like abapromoter bageze ne basabayo akasente abayimbi basabye akasente eri gavumenti baproducer mugenda ddyo saba akasente kwezamu ekibalidde kyatulya dda naye nga tuli mu ntegeka nga tulina gurupu yaffe apawu tulina gurupu yaffe twagala kugenda nafutusai kasente abo tufa mufa kati amanyi babadde balina n'eŋŋombo nti no mukoleko ku mirimu emirala kati ADD endongo bagisiba omwaka omulala ki ekiddako eri Acton music nago muzimu tekijja kuggwa tujja siga tukola kale kisoboka nga talent eba talent tosobola kustopinga talent so kale tugambe kale endongo yo bagise foise tewali projects buyiseyisemu guno buyiseyise era bubayo noyako buli mu bulala tusobola n'okusomesa twasoma ku mulungi obusomesa kati osobadde osomesa tekinakuwundya nnyo kumbeeramu nnyo kati apart from you being a producer wakola like the last time we're here wali wakamaliza malamu sama soja nga ina project ne Palace Steel projects ezo ina ezaba basasula kwazo twavano wali ogobya alimba gobye naira sente babaleta ko na projects nyingi ne yaka milioni singo ye nina kamilioni wizo ne Oscar Muonge badda muri mix wimba itawe bityo na Bafana Palaso nina Johnny Black nina Winnie Nwaji a lot all these projects are coming out kato subira baba yembe bali mu fulumeno waka bagenda mafuna mbajanga kwata dendo yali mukunyigiza serota tomanya tuli mukunyigizibwa naye nga tukwe tomanya bali tuta ndongo ya fempola kola mbade manyogenda ngamba nto batatta guno omwezi ngenda situla ebidongo nzire wali ku kkubo ne kalakase atayenti tebagiye kalakase zamu nako kalakase za music wange ne ku bendongo ennungi obo muyimbi ayimbi olimba nga lusaba kutugula omwento mwenyo yisamu information yange recently Minister Chiwanda yaita ba creatives music industry yonanga yo ngati twakola yako mistake chaka tebayita ba producer ana dibo minister yamanyi bamanyi music industry bamanyi bayimbi fero tumanyi ba producer bali tetwakula wagani Sasha yaliyo ni Nesim twamu Sasha vibes ba producer ana fetwine kachiga katutwala chaka basindika yabo kwa kutina kachiga katutwala temugenda mwerero mwenna mujulire nenga mukogera kwe yali ategeza nti nayagala agate nti music ajifule the face of tourism we muri olabanga kisoboka babagala just cause sala yembe babale babasule ngeri kaluje kabayitamu I can't tell nenga idea yonaje bayita tujibayinga kwanga banga yetuyamba ko fenna so ADD as we wind up you as a producer right now how are you coping up with COVID now our clients whatever how are you surviving angezaako era okunyigirizibwa mukola nnyimba endala okubanga nkola ko obuyimba obutiniti n'obuli mulimu obulala bwe nali ntaddeko ebbali eyo yesewe mutaasa kazenako okuba chapati ne chapati zimpe nateeka ko chapati eyo zintaasataasamu yesewe so how is life anga toli nnyo busy mu studio how kati obuddewo obumala otya nga ngozoli bali busy nguva kono kwata kono gwa kono dako kati
obudde obuli free obu spending what obudde obuli free ninawo abana benjigiriza ninawo academy gyendeeta ya kati mmalya nnyo ku baana abo nga mbayigiriza yes kati era kati kwe kusomesa kuli kwe wagambye ni musomesa yes kale obubaka bwe eri abakulako ACV obubaka njasobola kusaba gavumenti yetute n'ekitabo kasoma mujje tukole wali tutatulita endongo so kati kiri ekindogana ogenda kimenya kyo bagamba tokyagala broke artist bajjenga ebali bajjenga balina ku ssente bajjenga balina ku ssente kubanga ekibiina kitanga kirina ku ssente era zeemo bago broke artist balina ssente ojja yes abadde omukulu ADD ng'agamba government ebate cause you know like artists bavudde ne bakaba aba promoters still even the producers cause ate bwe batabata bali bayimbi ate bo ababakolera endongo baba bagenda kukola ki kuli awa abadde omu MC nga nono ku Acton Records ewamwana mulenzi ADD I bounce it back to you Happy Angel stay blessed love you